edunia tutulide tujja simula bwasimuzi buli muntu wali ekonome ekoze eki ajibashirine emyaka gyoyina gwaliko omwaka nga bantu bonna bagati embeera nnungi ey'ebyenfuna wangi nze buli akatono kennakawangala mu dduniya buli mwaka abantu bakaba bukaabi sigulirangako nga baga nti kakati alhamdulillah buli mwaka embeera sinnungi embeera sinnungi embeera sikiwulirangako nga abantu bonna bagamba ekigambo ekiri embeera kati nnungi era tolikiwulira wakati mu mbeera efaanana nga bwefaanana emabega waayo aliyo eriyo kamala byonna nsaba llah ffenna tugase n'ebigambo ebyo allah atwokwetuuza okusookera ddala ffe kennyini twebuulirire ku kukkiririza kwaffe mu bwomu bw'omutonzi waffe ffe kennyini atuwa okwebanja n'okwezza obujja mu byonna bitegeeza okukkiririza mu bwomu bwe atuwa okwetikula byonna bye tubadde tulabanga ebyaffe atuwa obimuddiza oluddiza olibimulekera mu bwomu bwe